Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mutabananga bagizi bashiba karungi eke swag mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima kubera guchicha. Kuva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvu batuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ramba Noberu performer Bantu bagenda ne bewanika bwagamba nti yasisinkana sitaani yagamba yasinkana sitaani oba yalwana ne sitaani byonna namuwangula zijukira yagamba bw'aba yalaba sitaani yamulaba bulijjo olw'ensonga teri muntu ategeera okujjako ng'aliko sitaani ayinza gamba bantu kukomba ngatto ye egenda mu toyireeti n'erinnya wano n'erinnya wali bw'agamba nti yalaba sitaani kituufu yamulaba kubanga gwaweereza ye mukama we bubatambula basoma naye obbiwe singa agambye nti yalaba katonda tasobola nga yamulabirawa katonda amukkiriza okufera n'aliisa abantu engatto n'alimba kino nakiri n'atuuka n'okulimba tesemanyi covid bwe yali ajja katonda yayogera naye mwaka mulamba emabega. That is rubbish. Era ffe twali twamulenya nga tumanyi oba ddala kituufu mbonyi ye yaleeta covid wayi yatugamba nti covid ye yamulanga ng'ayogera naawe atya eya oba asobola n'okwogera neyitumiikiriza ebitaliyo naye katonda n'ayogera naye n'amulaga covid n'atayogera ng'asobola okulagula empewo n'alimba emisana ttuku katonda tamulabanga tayogeranga naye ye sitaani oyo ye mukama we ensonga lwaki n'abantu abagamba ne bakomba engatto ye n'abawuddisa n'ababuzaabuza aye se bono n'ayogera ng'omuloodi ennyo naye era bwe ndaba anti ne bannayuganda nabo by the way okusoma tekitegeeza nti ge magezi ate okusoma tekitegeeza nti bwe bwongo abayivu balina ebizibu abakola balina ebizibu olaba muntu kunyirira naye ng'ayagala musajja olaba muntu kunyirira amabanja gamuli mu bulago olaba muntu kunyirira omulimu saawa yonna yonna gugenda so yensonga lwaki bamweyunira abalimbemu bamala obbalimbamu at least afunineko awulireko relief for 1 day 2 days oba 1 month then alyoka abeerewo kaakati nno sebo omusajja oyo omulaba yeefula nti talina gw'atya mu ggwanga ndowooza naye alinga ono eyagamba nti atyani atya yesu yekka omusajja ono mubaka walira mukulu ono yalina rediyo ye naye simanyi kyatuukawo engeri gyayogeramu nayo yeeraliikiriza atiisatiisa nayogera n'akanula amaaso. We should not stop talking about problems facing our own people. Look at the factories, the investors, they are not Ugandans, they're strangers. Look at the people who are now doing agriculture, everything in the country, not Ugandans. Look at the level of taxes. People have been overtaxed and Ugandans are talking about it. When you're buying a car, somebody from the village, you buy a car, you pay 50 million just in taxes. You're just buying a small pickup. Ekituluma ebirungi mubyogerere no mu kamera. Bwe mudda mu parliament ne muteesa ku bya sente. Nti tuzizze tuzidye. You are buying a small, what is it, Noah, to help you transport yourself in the village and you move. You pay a lot of taxes. Is that good at all? Do you have foreign backing, as Museveni said? Me, I don't know. Me, I don't deal with anybody. Me, I just speak. Me, I don't talk of overthrowing of any government. I can't talk of overthrowing a government. But what I know, I talk about the problems facing our people. Even within the NRM, when there are problems, it talks about NRM. But the NRM is never there. The secretariat is not consulted. The people are not consulted in the party. He does things on his own. But when it comes to issues, he's now talking about my party, the NRM, my party, just using the name of NRM, but to further his own interests. And we can't stop talking about it. Yes. Vilified by the state. My workers are tormented.
And there's serious problems in the radio station because the president does not want a politician who has money. One time in 2011, I lost over 15 billion. I imported sugar and it got lost in a very unclear circumstance. I lost a lot of money. And I know these things were not for nothing. So we have really suffered. Now the president is coming that my radio is the campaign. You go there on the ground. That is the people's radio. I don't even talk there. It's the people who talk. It's the people's radio. And we meet all standards. But we have always been fought by the state. Look at my buses. They even deploy other buses fighting my company. They deploy them. They give them money. But God has always been with me. I'm still there. I'm still doing business under all those circumstances. So the president will not threaten me at all. And I'm telling him on TV, he will not threaten me. I will talk for the people. What is affecting our people, I will not stop talking. Never use the party when you need their help. After getting the help of the party, you do your own things. Some of these things are not, because secretariats are not consulted. Not at all. Nayagadde n'okubuuza omukyala oli gwe baakwata gye buvuddeko vaye omukyala Aneti Nakecho saidi z'etorole gwe baakwata ku bino ebyatumukunde bannange byakomawa nazzeemu okumulaba mu palamenti ng'ate alinga aloopa ewa sipiika naye nga ne sipiika gw'aloopera mwennyini naye alina ebizibu bye ebimumala ekirungi yaloopye mu luzungu abakulopa mu lusoga twandigambye. Thank you, Right Honorable Speaker. I rise here to give information and to first of all also thank you for the concern you always have whenever members of parliament and the general public are arrested. Particularly, I had not yet taken to this microphone to talk about my predicament. But I want to begin by saying thank you to you for sending a delegation of members who came, led by Honorable Elijah Okupa, to come and visit me when I was in prison. Nti webale nnyo munnange engeri gy'otufaako nnyo naddala nga batukutte etwongedde essuubi n'ekyokubiri tukwebaza ku lw'abantu ab'enjawulo b'otuweereza ne batulambulako naawe juzi wagenda n'olambula zaako ekyatusanyusa nnyo. Madam Speaker, I was also arrested recently and I was meant to stay in jail for 7 days without being produced to court. I didn't have a file. I wasn't arrested alone. Mukyala Kadaga munange nange bansaba gye buvuddeko ne mala ennaku 7 nga ndi mu kooti nga sina na fayiro nga nga ndi mu kkomera nga tebantutena mu kooti nga ne fayiro teriiwo. I was arrested together with my husband. Bankwata ne bba wange wamu n'abaana bange n'ab'emikwano. I was arrested together with my two brothers who actually, one is my driver, the other is my PA. They have just come to pick me, plus several other innocent Ugandans. And Madam Speaker, the treatment that I got while I was behind bars was not good, Madam Speaker. Madam Speaker, nkubira kituufu engeri gye bampisaamu nga ndi mukomera ggwe for sure teyali nnungi. Kiki baakusobyako? There is a lot of abuse of human rights. There are many people who are in jail and they are there, nobody is bothered about when they will ever come out of jail. Abantu bangi mukomera nga bali ebayisibwa bubi nga teri abamanyiko na mayitire nabo kennyini tebamanyi kyabatuukako naddi lwe balivaayo. My brother, my follower called John, was taken to CMI. My brother is an innocent civilian. He's simply a brother to Nyakecho. But he was arrested and taken to CMI and tortured for 3 days. Madam Speaker, the situation and issues that are happening in this country apparently, when you rise up and say you are not in very good books with government, you become a criminal. As I speak, our freedom in this country is limited. As I speak, Honorable Zake is critically ill. He can lose his life. Bino abyogera nga biri mu palamenti era nga biri live ku TV zonna eziraga palamenti n'eyeggwanga nga mweri. Many other members of parliament, Honorable Kabaziguruka, I remember, was tortured
Other members of parliament, you are, tomorrow it's you, it's anybody. As I speak, there are presidential candidates. There is a presidential candidate. Just because he declared his interest to become and to vie for presidency in this country, he is in jail for more than 2 months now, and nobody is talking about it. Nobody wants to grant him bail. Nobody wants him out. Is it a crime to be a Ugandan? Is this country ours, Madam Speaker? Are we foreigners? Why are we being stepped on? Why I was slapped in my cells by just an ordinary OC station simply because I complained? They brought in Chinese nationals, ladies, at past midnight. They were brought in at 1 a.m. Agamba nti waliwo afande yamukuba oluyinga ali mukomera nga n'ekimukubya ki balina obuchina bwe baleeta n'abuuza bannange bano abachina be muleeta essaawa zino mwabakebedde korona. Yagamba ogambye eki? Mubakebedde korona oluyipa ku butama. In the morning, but that was the time we were beginning to hear about corona. So I asked, I said, these people you have brought in our cell, have you tested them? Are they clear of corona? Do you know the OC came with so many policemen and they harassed me? Our beddings were taken away from us. That night, I slept on the floor, Madam Speaker. Omukyala n'okaba n'akaba nti nasula ku seminti nga neegalise bwe nti. He assaulted me, Madam Speaker. Omusajja yampisa bubi. I asked myself, is this the payment? Nebuuza kino kye mutusasudde. I can get. I have been a member of parliament and I am still. I have all the right. Mbadde mukiise mu lukiiko olukulu lw'eggwanga musasudde bwe muti. To be treated like a human being in a sane manner, Madam Speaker. So many people are suffering behind those bars. Now for me, nti munange bangi gye bali eyo nga tebalina ddoboozi. I have a platform. Kati nze golaba nsobola okwogera wano kubanga ndi member of parliament nenjogera ne mundaba. I can rise up on this floor. Nenjogera wano nga ndi katuutikawo naye ate bali abatalina ddoboozi. I can stand on this podium. Kati nze bammanyi kubanga ndi member of parliament naye ate oli kabengo w'ekayunga. And talk about the sufferings because I have a platform. How about the innocent youth who are grabbed and put behind those bars and nobody's there to stand for them? Ni president yabasonye abasinga abavuka abali bakwatwa musango ngo babasonye sikyo. They have no access to food. Tebali amukomera kyogamba singa tebafa. They have no access to justice. Ekyo chochi kuba simanyi ngabo government kale walwogera mu court kale ekyo kisoloba ekituufu naye. If me, I could be denied and my file was only produced because court said so. Banga MP kale. Court ordered and then I was finally produced. How about those ones who have no voice? Madam Speaker, is it fair? Is it fair that Ugandans should be treated in this manner? Is it fair that because you say I support a presidential candidate in the names of General Tumukunde, you should arrest me and maltreat me? Is it fair? Tumukunde yakusibya. Mbadde manyi nti Bobi Wine. Banga kyalina okumanya bannayuganda abatabatya bifaamu. Omulenzi ono buli lwayogera bannange ayongera ku kyaya banne bali ababizonto. Simanyi lwaki engeri gyayogeramu ne banne ababizonto kati babakyayiramu. Bannange ontakyali mu bizonto Dokita T amale kirabika baamugobayo ku lw'enjogera ye nga bwe mugimanyi abasinga ku mmwe yabatama naye nze kanyumira. Banga kyalina okumanya bannayuganda abatabatya bifaamu. Manye ekiseera Asibaga kyayitamu si kirungi mbwegenda gye bajagala oba omulala yabamye Asibaga kagende eyo eno ewali ssente East West Museveni the best kubanga yasobodde okumuwa emmere wabula Asibaga agenda onone emmere mulye. Lwaki? Lwakuba neeraliikiridde k'okunze babuloga okunona emmere lulala ogenda bakunga kunona t-shirt za yero. Kubanga eri ewammwe nnyindo mpanvu back to the roots oli ku right track. Eno wali watwesibamu genda todda.
Secondly, Ashibaga agenda mpola mpola omanyi omukazi bw'azaala omukazi omwana omu family bw'anona sukali abanonye mwana wakubiri ogenda okulaba yali omu bawezaaba nonya sukali watata wa mwana nga bamusimba omuti gwa sabbuuni nonya sukali nga bamusimba amajani akomawo n'abaana abo kati Ashibaga nywera ogenda kuwulira ensi bwetambula ffe tukulinze bwetuba twakuyitidde ku mmere ne ssente wafunye ate Ashibaga tebamuwadde emmere yokka ne t-shirt emitwalo egi nga kiriko ekifaananyi kya sekandi kuba eniali mutegenda kuleeta sekandi tegenda kuleeta President Museveni tuleeta sekandi kati nze atalyanga ku ssente za Museveni kuna sizirya bazimba miliyoni 2 nenzikyusa nenziza mu ddoola nale za Museveni ate waliwo omuganda omulungi bw'atyo yazzeeyo Banyarwanda banne muleka abeere yali esente guno omupango gwaffe gwabankebuka mpango gwabankebuka wagufulumye back to the roots kati ayimba lwalako eddube back to the roots azzeeyo ewaabwe Dokita Tibwatyo bw'amala okwogera kwa Ashibaga Katoola okuba yagenda ewa mukwano gwange Balamu n'amuwaayo kamuwadde n'amala n'agirega banne abamwogerera n'abasirisa waliwo ate era gwe bafaananye enkola bintu bikyusa waliwo emirimu egitaaliwo nti bloga abeera ku social media kwogera Olexas Kinvinvi Yisima yagambye nti ate gwe mwana gwe Ashibaga Kato yamuyise mpozi na magoye wewa we Masaka ono amuyise Munyarwanda ono amuyise Badnayi mbagala nnyo mbagalira ddala era Mukama Katonda ababeerere b'amaanyi mwebale kujja mwebalire kujjira ddala ngenda babuulira ensonga nnyangu ngenda babuulira ku Namagoye gwe bayita Asibale Kato mbajjukiza olunaku lwe yeekweka mu kalayi ya butto n'akomawo kati yaleseewo Bobi Wine akedde wa Muhoozi kusaba mmere wabula ogifuna ng'alina otteekako amannya g'abantu abategerekeka bw'atyo bw'amaze n'anteekako Namagoye w'e Masaka Namagoye w'e Masaka weewu oyinza olipootinga ku balwasa oyinza olipootinga ku ani ono mugire ddala mu lisiti zo mukama wo tiyalina mmere enjala ekulumye odduse ewa Balamu mumujjukira era wano mwali muyomba n'asala eddiro nadde wakasala eno kusaasira mumujjukira okwewamba ne yeesula mu butto omukeese sinaazukuka ku makya nti babadde bamukutte oyo Namagoye okuva e Masaka enjala temuwonangako era olwatuuse bw'ati yeerabidde faada n'adduka ewa General Muhoozi mujjukire kintu kimu Balamu akulembera Friends of General Muhoozi buli wakuwa akawunga akuwa n'omujoozi gwa yero guliko Muhoozi project buli wakuwa emmere gwendo ni mulodi ayina bonna bayina bakasiku bayina buli kakuwa emmere nti Friends of Muhoozi as a matter of promotion is understandable kati akuwa emmere ye n'akuwa n'omujoozi oguliko Muhoozi 2021 mu byangungu omujoozi zenva naye ate n'aba NRM bennyini ate nabo banyigidde Ashibaga Kato kati nebinsobera nabadde manyi nti Ashibaga Kato wa people power kati ate bw'anaagenda n'alya emmere ya NRM munaasanyuka nti abeeyunzeeko kyokka ate nammwe ate mumusindisa kati Bobi Wine yakola atya ku myaka 25 okuba nga asobola okuvuga escalade myaka 28 ng'azimbye amaka gatunula ng'omuntu emageri ku myaka obutasiima obuli mu NRM n'obutajjukira bababeereddewo bye bigenda okusuula muzeeyi 2021 abaana bali ku social media kuno bakyayiddwa buli omu be bamala obudde nga bapositinga ebirungi gavumenti byekoze be bamala obudde nga batimba ekifaananyi kya muzeeyi n'okuwagira muzeeyi ku social media olwaleero bali ku media kuno bafanjala bali mu mayumba gaabwe tebakyalina wadde eza data n'okwata emmere ne ssente empitirivu n'oziwa Ashibaga Kato abadde avuma gavumenti basajja mmwe muyiga okusiimako mmwe singa mutegeera bwe mutukyayisiza olw'okuba wagira ku social media kuno nti tekyali muntu akubuuza tekyali muntu akunyega tekyali muntu amanyi nti oli bubi buli akulaba ng'owagira gavumenti alowooza olina ne mukwata emmere ne mukwata n'essente ne mubiwa abantu ababadde babavuma ng'abaana babadde bawagira bali wano Ashibaga Kato yakutte lisiti n'ateekako aba people power bokka n'abo bokka ye balowooza nti be babloga naye nga Ashibaga Kato asalirawo atya gavumenti asalirawo atya Muhoozi
muwozo yasobola okuŋŋamba nti ku peegi ya Shibaga Kato kuliko ekifaananyi kye wadde nga balamu ku peegi ya Shibaga Kato kuliko ekifaananyi ekiwaana Museveni. Baana bameka wano abawaana gavumenti abatali ku lisiti eyo okiwulira bulungi. Ye balamu muganda wange bw'obanga ddala kutwala gavumenti mu maaso n'okuteeka gavumenti ku ntikko, abaana babadde bapositinga ebifaananyi n'abawagira NRM NRM musoma kwe bali ku lisiti ya Shibaga Kato. Atolooza kwe bali bannaye ndowooza ku luno Kato mugenda kumulya buli kubanga kye yakoze nenze nga sikiraba mu buzibu. Ni 7 mmeka yali ayo yalimba ne tuvaayo wano tukudifendinga naye Shibaga Kato oyinza otyo tulyamu olukwe. Mu abantu ddala mu abasembera okumpi ne Bobi Wine bwe mutandika okubeera nga mu behaving bwe muti, what is that going to show? Naddala fe abantu abali mu diaspora, what is that going to show? Naye ate nammwe mujjukira nga full figure bwe yali akyali mu people power, ye mwennyini yadde mwamwitanga musiru oluusi ng'ayogera ku by'amagezi yababuulira nti bannange Kato oyo temumwesiga. Mujjukire bulungi, nze mba n'ebintu byange nze buli kimu nkitereka, njukira bulungi nnyo. Nabireeta wano mugamba full figure musiru toddamu nakuba ddoboozi lye wuliriza. Shibaga ensonga nti Shibaga muntu atera kufumbira ebisera ebisinga afumbiranya abakazi baffe era si muntu waffe wakuvawa. Agambye nti Shibaga Kato musiguze ayagala nnyo ebikazi ebyaggwako era si muntu waffe wa people power. Bino full figure byogera nga akyali wa people power by then nga tannaba kusala ddiiro okudda eno ku kituufu. Niwali batunda information ntaina abantu bamutuma esaida bamuwa sente nange kimanyi ko nga nange nyine ya mitinzeko okumva sente mu kalenda onakula manyi bulungi nnyo lwese kamatenda mu kimunga makwali waggulu waluba watito mudeewo na kimugamba era nadduka kusale lwali wese okumva ko baali bakyabala sente nakwata ko mmere ne bagamba kanjije ngera mmanju era natambula butamunga bamupa sente ziva ku mission ya Bobi Wine ezire kwenenalo Shibaga yali akulemedde omukyala oyo wamujanyisaamu gezaako nyumumanyamanyage era bankuira amasimu nagajjako ekyakimanyi kinjogerako akimanyi nina abajulizi abaaliwo akimanyi nesente zebabako ne munnakatemba omulala n'amwesasulizaako nti sebo naffe bwe twasaba watwogera nnyo kabaata. Shibaga Kato okuyisa emirundi emeka Shibaga Kato twakola video zaffe wano nga tusaba obuyambi mu gavumenti eri pulezidenti n'ovaayo n'otuvuma n'otusekerera n'otuwemula n'otugogera byonna bye wasobola okwogera naye essaawa zino gw'oli mu kattu kikulidde twatuweebuula olw'okuvaayo ne tusaba nga tetwali twetaaga. Kati nno bo abawagira Bobi Wine abawagira NRM bawadde Bobi Wine amagezi engeri gy'ayinza okukola ebyalema Pulezidenti Museveni mbu n'atwala entebe. Katulabo babinaakola. Bobi Wine yakola atya ku myaka 25 okubanga asobola okuvuga Escalade. Myaka 28 ng'azimbye amaka gatunula ng'omuntu emageri. Ku myaka 3 oba 28 ng'amaze okuwasa embaga makeki. Byonna ng'amaze okubikola mu budde obutono ennyo. Mweno gavumenti embi gy'agamba nti mbi. Weebuuze Bobi Wine yayitawo atya, yasobola atya okugaggawala n'akola ebintu ebyo byonna mu gavumenti gy'agamba nti mbi ku myaka emito egyo. Kati gwe omuvubuka omuwagizi tutinjagala obuuze Bobi Wine wa Bobi Wine ababuulire nammwe musobole okukozesa amagezi ago musobole okwekolerera. Obyobufuzi bijja basanga oluvannyuma. Nze mbabuulira kwata ssente zonna ze wasolooza okuva mu bazungu n'Abannayuganda abali mu diaspora mu nsi z'ebweru, okole projects oyambe abavubuka, obajje ku street, obajje mu politics w'okumakubo, okubattira obwereere nga ne babagira tebabitegeera. Ku ssente zonna ze wafuna genda oguleko siko ya mayiro y'ettaka, oteeka abavubuka 1,000 oba 2,000 obagee mujje mulime, abakuba buloka mukube buloka, abakuba ez'ettaka mukube ez'ettaka, abakuba ez'omusenyu mukube ez'omusenyu, nga tolina kyobasabadde n'ekikumi n'eki kuba ssente bakuwampe. Anti tubadde tusaba
kati ye talina kati nammwe abali mu gavumenti nammwe singa mukolera ddala ekyo nga kye mumugambye kijja kuba kirungi si kyo akalenzi kano buli kye koogera oluusi binsanyusa oluusi binnyiiza kati simanyi oba ggwe bikusanyusa naawe ŋŋanze Bobi Wine agenda kusanga kino nti Abaganda tugobera diminishing point bw'abanga Ssekabaka Muteesa afuga emyaka 4 Omuganda Inaayisa n'afuga ennaku 64 Lule n'afuga ennaku 31 Paulo Mwanga n'afuga wiiki 2 olwo Bobi Wine agenda kufuga ennaku mmeka simanyi kati ffe abasoga tukole tutya ffe tuli yappe kasita kamera wammaze atuuse ewaffe eyiganga ebindi tetwenda kumana baire tuli bubi twaye tulina obwetaavu ge twakibone Kampala twalowooza nga tikato kirikomeeyo aye twebaza gavumenti eno okutulowoozaako twena neemanya nga tuli eno tuli kufiirwa abantu baife mu ngeri kamaala abayibi babitiriire abayaye babitiriire abanazi abantu bafiitina bano bali kutemula banayo bano babanaggalu bonna musana n'obwire aye tuboine kamera buli golikyukira obona kamera bagisimbyewo kakati kamera zino babagambyeko nti zigenda kukwata babbi oba bamenyi b'amateeka okimanyi nti ne Kampala gye ziri naye waliwo incidenti eyatuukawo ne batugamba nti kamera tezikola mubyerabidde ebyo kati mu kaseera kano nga twafunye ekirwadde kya kabeji pozi bakiyita batya obuzibu obwantuuka ku baana bali okuvuga bodaboda nga batukoba ati kodi cabbage 19 cabbage 19 cabbage 19 aha